agatambula mu nsi olunaku olwaleero. Ensi zonna zigezaako okukola ekisoboka kyonna nga n'Amerika mweri okwongera okulaba nga zimalawo dduka ly'e Gaza n'okulanagana okw'amaanyi okuli e Gaza munnaffe awuliriza. Era nga kirabika ne Benjamin Netanyahu ono ne Prime Minister w'eggwanga lye bayita Israeli neyakkiriza okulaba nga batuuka ku nzikiriziganya eya nnamaddala okwongera okukomya olutalo oluli e Gaza olumaze omwaka mulamba ne wiiki bbiri munnaffe nga lutambula. Era ntuwadde abantu bangi abafiridde mu lutalo luno wabula ensi zigamba nti kyekiseera olutalo luno okusobola okukomekkerezebwa olw'ensonga ng'ebisinga obungi Israeli byabadde eruubirira esobodde obituukako. Era bwatyo minisita w'ensonga ezebwe mu gavumenti eggwanga lya Israeli agambye nti basobodde okutuwa ku buwanguzi bonna babadde beetaaga era nga bakyasigaza ekintu kimu okwongera okununula abawambe bonna abawambibwa mu kiseera bwe baabalumbira omwaka oguwedde. Era nga kinajjukira bulungi Hamas yalumba eggwanga lya Israeli ng'ennaku z'omwezi musanvu omwezi gwali gwa kkumi omwaka oguwedde. Era okuva olwo awuliriza n'okutuuka olunaku olwaliro wabaddewo ebbulamu ezisuulibwa n'abantu bangi abongedde okwongera okufiirwa obulamu bwabwe. Era mukulembeze eggwanga lya Amerika bamuyita Joe Biden asindise minisita we ow'ensonga ezeebweru gwe bayita Blinken okwolekera ekyondo kya Buwarabu okwongera okuteeseganya n'abakulu e Israeli n'emawanga amalala ga Buwarabu okwongera okulaba nga ddala batuuka ku nzikiriziganya eya nnamaddala okwongera okuteesa. Era ng'abakulembeze abongedde okuva ne bagamba nti ekiseera mulimu n'omukulembeze eggwanga lya Bufalansa gwe bayita Emmanuel Macron okwono kwoteeka awuliriza n'ab'obuyinza mu ggwanga lye bayita Jaman munnaffe n'ensi endala. Era nga n'amawanga ga Buwarabu nga gayita mu kibiina kyabwe kigagatta ekya Arab League okwono kwoteeka n'omukago ogugatta amawanga g'obusiraamu oguyitibwa OIC nagwo kennyini wongedde okuvaayo ne gugamba nti oluvannyuma olw'okuttibwa okw'omukulu gwe bayita Yahya Sinwar akyekiseera okwongera okukomya dduka ly'e Gaza munnaffe olunaku olwaleero. Era nga n'olunaku lw'eggulo obuyambi omuli eddagala n'emmere emmotoka zeeyongedde eziyingira e Gaza okuva ku mmotoka 15 ezibadde zigenda buli lunaku okutuuka ku mmotoka 10-15 ezaayingidwa olunaku lw'eggulo. Era katuwoola bino nga omukulu gwe bayita Benjamin Netanyahu onunne nga Prime Minister w'eggwanga lye bayita Israeli asindise ekibinja kikulembeddwa omukulu gwe bayita David Banea okwolekera eggwanga eriyitibwa Misiri okwongera okutandika okuteeseganya balabe engeri gye bagenda okukomya mu dduka ono munnaffe aliwo olwaleero. Era nga Israeli ekkiriza n'olunaku lw'eggulo akawungeezi kyekiyita komiti atudde olwo nno ne babaako ensonga enkulu ezaakubaganyizaako ebirowoozo. Minisita wa Defense wa Israeli bamuyita Galanti naye kennyini avuddeyo nannyonnyola ku ntuula gye batuddemu olunaku lw'eggulo okubaako ensonga enkulu ezaatunuuliddwa mu bigenda maaso e Gaza. Nagamba nti ekiseera kino basobola bulungi kati okulaba nga batuuka ku nzikiriziganya ey'okukomya byonna ebigenda maaso kubanga ddala ekibadde kyetaagisa basobodde okukituukirako ddala. Era nga kinajjukira nti olunaku lwaluli omukulembeze w'ekibiina kye bayita Hamas onono yali yadda mu bigere by'omugenzi bamuyitanga Yahya bamuyitanga Ismail Khania gwe badde bayita Yahya Sinwar bamutira mu kitundu ky'e Gaza mu kulwanagana okwali okw'amaanyi okwali mu kitundu ky'ekimu. Era nga wakati mu byonna ebikyagenda maaso nga bitambula bagambye nti ekyabawambe oba abantu Hamas bye yatwala n'ekuuna nabo bagenda kuyita mu kuteeseganya ng'ekkubo erigendereddwamu okwongera okukomya embeera eno eriwo etali nnungi munnaffe olunaku olwaleero. Era ntuwadde essuubira okwagala okuteeseganya okukomya dduka litandisogenda maaso okwongera okuwulirwa wabulayo Israeli nakade kyagenda maaso okwongera okusuula bbomu mu bitundu eby'enjawulo e Gaza okwono kwoteeka ne mu bitundu eby'omumaserengeta g'eggwanga munnaffe erya Lebanon. Era e Gaza olunaku lw'eggulo abantu abawerako bafiiddwa obulamu bwabwe oluvannyuma lwa bbomu awuliriza ezaagenda okusuulira mu bifo eby'enjawulo wabula ku makya g'olunaku olwali obukeeredde Israeli ebadde eyimirizaamu ku bbomu zeesuula e Gaza wabula e Lebanon zo bbomu zibadde zikyasuulibwa mu maserengeta g'ekibuga Beirut ne mu Beirut wennyini awuliriza wonna okwongera okutwalizaamu. Mulimu ensi ezimu ezibadde zigezaako kwagala okulambika obulungi n'okunnyonnyola nga zigamba nti bwe tuba tuteeseganya wakati mu kkomi okusambatuka obuli e Gaza tuteesegamu kyekimu n'ebigenda maaso mu ggwanga lye bayita Lebanon nabyo okusobola okuba nga nabyo awuliriza bisobola okumalibwawo. Wabula amawulire agavudde mu ggwanga lya Israeli ekikwatagana okuyimiriza okusuula bbomu e Lebanon yo kennyini munnaffe kyakigaanye. Omwogezi w'amagye ga gavumenti eggwanga lya Israeli bamuyita Daniel Hagari ye kennyini bw'abadde annyonnyola agambye n'agamba nti basobola okukkiriziganya eky'okuyimiriza okusuula bbomu
bomu e Gaza wabule choku imirizo kusura bomu e Lebanon amuna feji chali wala nyo era minister wa defense wa gamete kwangali Amerika gabaita Austin asobodo kogera ganyamu kukatono kulukomore simu auliza ni minister mune wa Israel gabaita Galanti na makenso ngenkuru muna feza kanyizidu wako onakure gula kaungezi boyatu Netanyahu boyatu wezo lichukulebi okweri nda kunkambi ya majiga Israeli eri akochibuga Tel Aviv jibaita Kiria military headquarters bali kensongezi muze bakanyiza nazo ngabaga mandi bwekibanga dala ensi eyagala Israeli elekera okole numba e Lebanon ekole ensi bakirize bino amanga munte esiganya bakirize bawemba Israeli bajikirize elekera okusula bomu e Lebanon na ye esigazo buyinza okusobola okuyambisa nga airspace ya Lebanon mu kiseera kyonna we yagalidde ye proposal izo yataddeyo izo ine ngegamba ndi wakati mukuyimiriza okusula bomu ku Beirut oba e Lebanon munzikirize wonna we naagaliza nga okozesa airspace ya Lebanon njikozesa wonna we njagalidde olundi bumukikiriza ekyo nange ebyokulu bulumbaganyi kati ku Lebanon nga tugenda mukuteseganya nga tulaba engeri gye tulina okugenda maaso okwongera okubimirizaamu ku buli kimu kyonna munnaffe nga bwe kigenda kitambula jjukira ndi minisita w'ensonga ez'ebweru mu gavumenti eggwanga lya Lebanon okonookoteeka ne prime minister wa Lebanon ensonga zino baziganye n'ensi yonna eganye egambye Israeli kibanga okuyingira mu byobufuzi n'okweddiza ensi endala nga okwegwe kennyini wonkootolinga airspace yaayo wakati mu buli kimu Netanyahu agamba n'agamba nti bakyalina omulimu munene ogwogenda maaso okwongera okuwenja n'okufefeta wonna enkambi n'amaterekero ag'ebyokulwanyisa bya Hezbollah webiri wonna mu Lebanon n'agamba nti abaduumizi ba Hezbollah bakyali bangi abali mu Lebanon munda era ndi singa bayimiriza olutalo luno mu kaseera kano baabasigadde bawadde Hezbollah amaanyi okusigala nga ekyatugomera n'okugenda maaso okasuka emizinga mu ggwanga eriyitibwa Israeli wonna okwongera okutwalizaamu ensi zonna ziganye ekirowoozo ky'omukulu gwe bayita Benjamin Netanyahu owa Israeli ogenda maaso okwongera okukozesa airspace y'eggwanga lya Lebanon nga bwe yandyagadde singa ddala bakkiriza Israeli okuyimiriza bino byonna munnaffe awuliriza ebigenda maaso okwongera okutambula wabulayo mu kitundu kye bayita Gaza agambye nti ekyo basobola okutwala ku nzikiriziganya balabe engeri aba Hamas gye bagenda okuyimbulamu abantu bonna bwe bawamba embeera eno eriwo okusobola okuggwerawo ddala n'okulabira ddala ng'egenda maaso okwongera okuyimirizibwa wabula ekibiina ky'amanga amagatta ekyongedde okuvaayo ne kinenya gavumenti eggwanga lya Israeli ekulembera Benjamin Netanyahu ne bagamba nti kumpi ekitundu kye bayita North Gaza kyonna matongo gennyini Israeli akyekubye okwongera okukimalirawo ddala era nga nakati wotwogerera bino awuliriza gamba gy'asiba gavumenti eggwanga lya Israeli ab'okuttaka bagenda maaso okwongera okukola ebikwekweteema amaanyi mu bitundu munnaffe bitali bimu wabula omuduumizi n'omukulembeze w'ekibiina kya Hamas awuliriza omu ku baliwo bamuyita Khalid Mashal yasinzidde mu ggwanga eriyitibwa Turkey mu kibuga Istanbul n'agamba nti we bali bo beetegefu okwongera okugenda maaso okwongera okuteseganya naye ne bagamba tebagenda kuyimbula wadde okutaaba wambe okujjako nga Israeli ekkiriza amagye gaayo gonna negajja ku ttaka mu ggwanga lya Palestine okonookooteeka n'okuyimiriza bunnambiro okusuula bomu ku Bafirisuuti okukolebwa olunaku olwaleero ekikyasinza okutabula ennyo wakati mu byonna ebigenda mu maaso Israeli buli kimu kyonna ekikoze awuliriza naye ekyabuliddwa owa abantu bano Hamas we bakuumira